Yarabasa Mukama osaanidde kabaka kabaka, osaanidde kigo kyange, osaanidde empologoma ya Yuda, osaanidde kabaka w'abakabaka. N'olunaku olwaleero taata, zuuno nkomyewo gy'oli kitange ataggwawo, omusumba omulungi, omuyinza w'ebintu byonna. Nga nkwebaza maanyi gange, nga nkwebaza ssuubi lyange, nga nkwebaza kigo kyange. Oli kabaka w'abakabaka, oli Katonda ataggwawo, oli Katonda ow'amaanyi, oli Katonda akola ebyekisa, oli Katonda akola ebyentiisa. Mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu, gulumizibwa kabaka bakabaka, gulumizibwa gwe atalemererwa, gulumizibwa gwe akola eby'amaanyi, akola ebyekisa ebyentiisa, omulokozi ow'amaanyi atabulawo mu buli mbeera. Twala amatendo gonna, ayi kabaka bakabaka, otwale amatendo gonna, omulangiro w'emirembe, otwale amatendo gonna. Suubiri abo bonna Mukama abakunoonya, abakukaabirira, nga bw'oyogera mu kigambo kyo ti amaaso go taata gabuna ensi eno yonna okulaba oba wakyaliyo abakunoonya, okulaba oba wakyaliyo amaaso gaabwe nga gatunulidde gwe, nga Dawudi bw'ayogera mu Zabbuli 121 onyero olusooka nti nayimusa amaaso gange eri ensozi, naye okubeerwa kwange kunaavanga wa? Kunaavanga eri Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi, kigo kyaffe, maanyi gaffe, kiddukiro kyaffe, essuubi lyaffe, omununuzi waffe ow'ekiso w'entiisa, kabaka w'abakabaka taata, atatulese kugwa, atatulese kubula, Katonda ataggwawo, gwe tunaasinzanga Mukama, gwe tunaatenderezanga. Ayi Katonda atabulawo mu buli mbeera, oyimusibwe osinzibwe, olwazi olwase taata, oyimusibwe osinzibwe, emunyenye ey'okumakya, oyimusibwe osinzibwe. Ayi kabona abakabona, bw'atandika omulimu omulungi n'okugumaliriza n'ogumaliriza, bayimusa abaavu n'obajja mu nfuufu taata, n'obatuuza n'abalangira. Oli Katonda waffe ssebo, gwe tunaasinzanga Mukama, oli Katonda waffe gwe tunaagulumizanga. N'otwala ekitiibwa kyonna Mukama, n'otwala amatendo gonna, weegulire ekitiibwa Mukama eri buli ddoboozi lyonna, n'abakabaka taata erikaabirira erinnya lyo, eri buli ddoboozi lyonna erikoowoola obulungi bwo. Ayi Katonda ataggwawo, kubanga wayogera mu kigambo kyo nti munoonye Mukama nga bwakyayinza okulabika. Kitange ataggwawo, ku guno omulembe Mukama tusazeewo okunoonya nga bw'okyayinza okulabika. Ayi Katonda waffe, tetwesize bugagga, tetwesize bintu, tetwesize embalaasi n'amagaali, tetwesize nnundu, kabaka w'abakabaka taata, mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu, wabula tukakkanye wansi w'omukono gwo nga tukwegayirira taata, twajjudde ekisa n'okusaasira. Mulira okusaba kwaffe olunaku olwaleero, kabaka w'abakabaka, olw'emitima gyaffe, olw'endowooza zaffe, owulira okusaba kwaffe. Ayi omusumba omulungi, oyo atabulawo mu buli mbeera, ayi Katonda ataggwawo, wowe ka gwe tunoonya. Ayi kabona abakabona, ebintu taata tubinoonyeza naye tebitugasiza, ebintu taata tubinoonyeza Mukama naye tebituyambye, naye olwaleero Mukama labayo nga nzikakkanye wansi w'omukono gwo, nzikakkanye taata wansi w'ekisa kyo, nompanirire taata, nonyimuse taata. Ayi Katonda ataggwawo, yimusa Uganda ogiwanirire taata, oyimuse bannayuganda bonna obawanirire. Ayi omulangiro w'emirembe, oyimuse taata ababaweddemu amaanyi, Katonda ataggwawo, obawanirire obazzeemu amaanyi mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Ayi kitange ataggwawo, nyamazima gali nti tetusaanidde yadde n'akamu, yadde n'okuyita erinnya lyo, naye kitange ataggwawo olw'ekisa kyo n'obulungi bwo. N'omusumba omulungi taata ajjudde ekisa n'okusaasira. Nabayo nga ndabise gy'oli, ayi omulokozi wange, ndabise gy'oli Katonda ataggwawo. Naneenenya Mukama obutali butuukirivu bwonna, ayi kabaka w'abakabaka, kubanga gw'oli mutukuvu, naye ffe tetusaanidde yadde
yadde n'akamu taata, yadde n'okuyita erinnya lyo, yadde n'okuyita taata n'ekitiibwa kyo taata, akamwa kennyini akakusinza, ekamwa kennyini ketukozesa n'okuyomba n'obusungu emitima gyennyini taata wewandibadde otuula. Ayi Katonda atagwawo, kubanga gwe tosula mu nnyumba, tosula mu kizimbe. Ayi kabona abakabona, ekyo wakyogera Mukama, kigambo kyo taata, n'ogamba nti Mukama, nnyumba ki gye muyinza okunzimbira eri mu bikolwa by'abatumwe? Ayi kabona abakabona, ennyumba nga teriiwo, obanga ne Kabaka Solomaani yagikuzimbira naye tewagisulamu. Ayi Katonda atagwawo, ennyumba gy'onoonya gy'emitima gyaffe taata, emitima egitali mirongoofu gino, egijjudde obukyayi n'enge, egijjudde obwenzi n'obukaba. Ayi Katonda atagwawo, olunaku olwaleero Mukama, kyenva nzikakkana taata, nsiwa omukono gwo, aneenenya Mukama eri emitima gyaffe taata, otunaaze n'omusaayi gwo, otulongose Mukama ng'eggwanga Uganda, eri abantu bonna Mukama, otunaaze otusaasire, otugyemu empitambi. Taata wange omulungi, omusumba omulungi, omusaayi gwe wayiwa ku musalaba waguyiwa onoonya nze, wali oyagala kuzimba yeekaalu mu nze. Ayi Katonda atagwawo, oyogera mu kigambo kyo taata, ensi ebigere byo kwe bituula, eggulu entebe yo. Ayi Kabaka bakabaka, ekyo nenkyewunya, ndaba kitange otwala ensi eno okubanga kamunyeera. Ayi Kabaka w'abakabaka, bwe bibanga ebigere byo kwe bituula, nyewenkana kitaata, obunene bwo nga busukulumye. Ayi Kitange atagwawo, kyenva nkwegayirira Mukama, onaaze n'omusaayi gwo. Ayi Kabaka w'abakabaka, onaaze n'omusaayi gwo. Ayi Katonda atagwawo, amalala n'obusungu Kitange atagwawo bye tutambuliddemu eggwanga Uganda, lulongose Mukama, longosa. Ayi Kabaka w'abakabaka, otugyemu empitambi. Ayi Katonda atagwawo, ekitabo kya Obadiya. Ayi Kabaka w'abakabaka, abaana bo bali bajjudde amalala, nga otagwawo n'omulembe guno taata tujjudde amalala, naye kyenva nkwegayirira. Ayi Kabaka abakabaka, otunaaze Mukama, otulongose taata, otulongose Katonda atagwawo, otugyemu empitambi. Omusaayi ogutukabirirako gwoyogerako taata mu Isaaya essulemu n'olunyiri lwa 15 nti ne bwe munaaleekaanira waggulu ne mwanjala emikono gyammwe, siwulira eddoboozi lyammwe, obanga engalo zammwe zijjudde omusaayi, ekyo nenkyenenya ku lw'eggwanga lyange, nenkyenenya ekkanisa yange, nenkyenenya olw'abaganda bange, nenkyenenya ennyumba ya Kitange, nenkyenenya. Ayi Katonda atagwawo, otusaasire Mukama, otunaazeeko omusaayi ogwo ogutukabirirako. Ayi Kitange atagwawo, ez'empitambi taata ezitukabirirako, egy'emisaayi taata egituleekaanirako lunaku olwaleero, n'olinnye lya Yesu egibadde gitulondoola, egy'abajjajjaffe gye baatambuliramu taata, gye babadde batambuliramu agalowooza agakyafu agali mu ndowooza zaffe, mu mitima gyaffe taata, egyawambibwa. Ayi Katonda atagwawo, olwaleero Mukama, nga otugyemu emitima egyawaba, egyakyama, sitaani gye yayambaza obwenzi n'obukama. Bw'otyo bw'oyogera taata mu kitabo eky'Abagalatiya essula ey'okutaano. Ayi Kitange atagwawo, olunyiri olw'e19 nti naye ebikolwa eby'omubiri bya lwatu taata, ne muli obwenzi, mwe muli empitambi, ne muli obukaba. Ayi Katonda atagwawo, ebyo byonna bibadde muffe ng'eggwanga taata, ebyo byonna bibadde muffe nga Uganda taata, naye olwaleero Mukama, n'abayunganda bisse gy'oli, n'omusumba omulungi, aneenenya taata olw'endagaano y'omusaayi gwo. Saasira Mukama, n'otunaaza olwaleero, otulongoose. Ayi Kabaka abakabaka, otuggyeyo Mukama mpitambi taata, otuggyeyo Mukama n'obukyafu taata, n'olinnye lya Yesu, na Katonda omulamu. Ayi kigo kyange taata, naye omusumba omulungi, abona wabakabona taata, nkwegayirira. Ayi Katonda wange, Dawudi yeegayirira n'agamba nti Kitange mu Zabbula 5:1 nti mu kibimange ne Kitange mwe banzaalidde, naye tonzigyako essanyu ly'obulokozi, tonzigyako essanyu ly'obulokozi taata, nkwegayirira totuggyako essanyu
ery'obulokozi nga Uganda taata totujjaako essanyu ery'obulokozi Mukama otukomezeewo omwoyo wo tomutujjaako Mukama oyo gwe watusuubiza n'ogamba nti sibaleese nga bamulekwa naye mbawadde omwoyo oyo w'amazima kyonna kyonna kye munaamubuuzanga anaakibaanukula anaabaluŋŋamyanga mu makubo ge munaatambula kitanga atagwawo bamakubo ge tubadde tutambuliramu tubadde tuluŋŋamizibwa emyoyo emirala naye olunaku olwaleero ayi Katonda atagwawo nzikakkanye wansi w'omukono gwo olw'eggwanga lyange Uganda nzikakkanye wansi w'omukono gwo olwa famire yange n'abantu bange nzikakkana wansi w'omukono gwo ku lw'ekkanisa yange ayi omusumba omulungi nga nkwegayirira olwaleero otunaaze n'omusaayi gwo ayi kabaka bakabaka omusaayi ogw'endagaano ayi kitanga atagwawo emponga ekkanisa mwemponga eggwanga lyange ne bannayuganda bannange abalokole n'abatali balokole ayi kitanga atagwawo banga gwalokola ate gwakyusa ayi kabona bakabona emitima egibadde emikakanyavu ayi kitanga atagwawo nzize gy'oli abona wabakabona n'ebyemizizo byonna bye twatambuliramu taata bajjajjaffe bye bakola abatakyaliwo omulembe guno ng'omulembe gwaffe gwe guliwo wegubitomera taata nekyo wakyogera mu kitabo kya Ezekieri ayi Katonda atagwawo n'oyogera nti bajjajjaffe bayonoona taata akano tebakyaliwo naye ffe twetisse emigugu gy'ebibi byabwe n'ekibegaabega byaffe neva nkwegayirira ayi Katonda atagwawo emigugu egyo Mukama egy'ebibi taata obitusaasire n'obitunaazeeko n'obititikule kubanga kigambo kyo ayi kabona bakabona taata amafuta goyogerako Isaaya 10:27 nti gegakutula ebikoligo taata ebiri ku nsingo zaffe egakutula taata emigugu egiri ku bibegabega byaffe olwaleero Mukama nganiriza n'omusaayi gu taata gutunaazeeko gutweruleko taata empitambi zonna ez'endagaano taata ezitwogererako eziwakana n'obulamu bwaffe eziclaiminga obulamu bwa bannayuganda eziclaiminga amakanisa gaffe eziclaiminga agenda gaffe ayi Katonda atagwawo netusaba ne tutaddibwamu n'oyogera mu kigambo kyo timusaba ne mutaddibwamu nobanga musaba bubi naye olwaleero Mukama nkwegayirira olw'eggwanga lyange Mukama totuwaayo eri okufa totuwaayo eri okubula totuwaayo eri okuzikirira nkwegayirira Kitange ogolola omukono olwaleero ogwo ogutayimpa wadde kubanga ojjudde ekisa n'okusaasira bw'otoyogera mu Isaaya 5:9 olusooka nti omukono gwo taata teguyimpa wadde okuyinza ne gutayinza okulokola nti n'okutuuko tekuggaddwawo nti n'okuwulira ne kutayinza kuwulira naye obutali butuukirivu bwaffe ayi Katonda atagwawo bwe bukusembeze wala nje tuli Mukama otatwanukula olwaleero Mukama nzikakkanye gy'oli nga nenenya ayi Katonda atagwawo olw'abaganda bange bonna nannayuganda Mukama saasira Mukama saasira Kitange n'omusumba omulungi nkyukidde ekisenge nkyukidde ekigo ayi kabaka bakabaka nenenya osaasire Mukama nenenya taata olw'ekibuga Kampala nenenya taata olwa Uganda yonna nenenya taata olw'ebyo bye tulemeddwa okukola nenenya taata olw'amasabo agazimbiddwa agagolokose nsi yatu taata saasira otunaaze Mukama abo bakatonda bwe twagoberera ne tuvoola erinnya lyo ebyo byonna Mukama byatutwala mu busibe byatutwala mu buddu tutandika taata okutambulira mu buyinike n'amaziga n'okukaaba naye olwaleero Mukama nkomyewo Kitange gy'oli nkwegayirira ayi kabaka bakabaka otusaasire otunaaze otulongose omusaayi gwo Mukama ogw'endagaano taata olunaku olwaleero nkagutunaaze okuva mu mpitambi leka gutunaaze okuva mu mpitambi ayi kabaka bakabaka leka tunaazibwe nyiriza naazibwe okuva ku mutwe taata okuva ku mutwe paka ku bigere muntu wange w'omunda abakawa bakabaka taata abadde yawambibwa amasanyu g'ensi taata ge gatunyumira Mukama eggwanga
Uganda nga bwe tutafuna sente tulabanga ataliyo. Ayi kabaka bakabaka naye gwe Katonda waffe n'osigala oli Mukama mu buli mbeera taata. Yenva nkwegayirira okomyewo taata mu busibe bwa Uganda tufaanane ng'abaloota kubanga ekigambo kyo kiŋŋamba nti bwe wazza obusibe bwa Sayuuni bafaanana ng'abaloota. Naffe olwaleero Katonda wange nkwegayiridde ayi kabaka bakabaka komyawo taata. Yohana mu mikono gyo awa abantu bo mu mikono gyo taata. N'abaana ba Uganda bonna bayimusa abali mu diaspora abali mu mawanga nagebweru taata bayimusa gy'oli ayi kitange taata n'olinnya lya Yesu. Baganda baffe mu ssaayi gwa Uganda ensi ezo mwe bali nze sabidde emirembe naneenenya taata obutali butuukirivu bwonna obutambulirayo obwengula obukabona ow'amaanyi atabulawo mu buli mbeera taata mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu omuyinza w'ebintu byonna. Ogolokoka oyake kitanga atagwawo eri amakanisa, ogolokoka oyake eri bannayuganda, ogolokoka oyake eri amawanga taata, ogolokoka oyake olaga omukono gwo, olaga obuyinza bwo, olaga entiisa yo, olaga ekisa kyo, olaga amaanyi go. Ayi Katonda atagwawo manga taata bw'okankanya ensozi ne zinyooka omuliro, Katonda atagwawo ebyo byonna mbyewunya. Ayi kabaka bakabaka n'olwaleero nkuyita gukoowoola omusungo omulungi atatuleka kubula, atatuleka kugwa. Lokkiriza bannayuganda kubula, lokkiriza bannayuganda kuzikirira. Aboyogera mu Oseya essula nnyo lwa 6 nti abantu bange babula olw'okubula okumanya. Ayi kabaka wa bakabaka nkwegayirira n'olinnya lya Yesu omwana Katonda omulamu totukkiriza kubula eri ekibi taata, totukkiriza kubula eri okufa taata n'olinnya lya Yesu. N'oyogera mu kigambo kyo n'otubikula amaaso n'ogamba nti Sitaani aleme kubeekalambalizako nga mwabatamanyi nkweze nabakawa bakabaka taata kwegayiridde ozibula amaaso gaffe. Ayi kitanga atagwawo ag'omwoyo ssebo ogazibule taata tusobole okulaba enkwe z'omulabe Sitaani nsi ey'omwoyo tusobole okubikulirwa n'enkwe za Sitaani nga tutambula, tusobole okubikulirwa n'enkwe za Sitaani nga tusaba abakawa bakabaka obanga omubi Sitaani oyo yajja okumba, yajja okutta, yajja okuzikiriza, naye ekigambo kyo kinkakasa nti gwe wajja zibe n'obulamu obutagwawo. Ayi Katonda atagwawo ogolola omukono gwo n'olunaku olwaleero ogabirira obulamu mu bujjuvu bwabwo. Ayi Katonda atagwawo kubanga endagaano zonna ye gwasobola okuzisazaamu, endagaano taata ze tutambuliddemu, ze tumanyi ne ze tutamanyi, ze tujjukira ne ze tutajjukira, yegwe wekka Mukama asobola okuzisazaamu. Ayi kabaka wa bakabaka olw'endagaano ey'omusaayi gwo olwaleero nguyita ngukaabirira. Ayi kabaka wa bakabaka okusazaamu endagaano ey'omusaayi gwonna ogubadde gutukaabirirako ogwezo sadaaka Mukama ze tukoze ng'eggwanga Uganda, olw'endagaano ezo ez'omusaayi ze tukoze ng'ebika nga famirizi ze waffe. Ayi kabaka wa bakabaka endagaano ezo zonna ezo zitali za bwa Katonda ze tutambuliddemu olwaleero taata nkowoola omusaayi gwo, omusaayi ogw'endagaano okuzisazaamu endagaano eza sadaaka ezo ez'enkoko Mukama Katonda atagwawo, endagaano eza sadaaka ezo ez'embuzi taata ze basimye obunya ne baziikamu abaloga ne baloga. Ekyo wakyogera Mukama mu Zabbuli 29 nti okuva mu buto bwange namonyabonyezebwa abakabala ne bakabala omugongo gwange. Ayi kitanga atagwawo obunya ne babusima nga bateekayo emitwe gy'embuzi ezo sadaaka ze bakola eri emizimu ezikoleddwa ggwanga lyange, eri emizimu ez'abaana bato abaweereddwayo nga sadaaka. Olwaleero Mukama mu kunoonya obugagga Katonda atagwawo eggwanga ne litambulira wansi w'obufuzi obwa Sitaani taata, ensozi ne zigolokokerako, amasabo nagameruka. Olwaleero taata enva nkwegayirira. Ayi kabaka bakabaka
otunaze mukama ndagaano ezo otunaze taata ez'endagaano mwekyo ekikolimo ayi Katonda atagwawo ekibadde kitukabirirako nubanga kitange tosanyukira okuzikirirako omubi tokusanyukira abakabaka olwaleero kyenva nkwegayirira komyawo emmeeme ez'abantu taata gy'oli ozikomyewo mukama kubanga gwasobola teri mwana wa muntu asobola kukola ekyo nubanga omubiri guno guwakana okuviira ddala mu lubereberye gwawakana ne guwakana ne Adamu ne Eva naye kabaka lwe bagamba obutalya ku kibala ekyokumanya n'okutegeera naye kabona abakabona ne bagenda okwesanga abali bwereere okuva ku olwo ne tukolimirwa n'essaawa ya leero bw'osoma ekitabo ky'Abaruumi essula y'omusanvu-15 bayibuli bwetyo bweyogera nti kyenjagala okukola si kyenkola ate kyesaagala nesanga kyenkoze nekitegeeza nti etteeka ddungi nekitegeeza nti etteeka ddamu naye nkwebaza olw'etteeka taata ery'omusaayi gwo nkwebaza taata olw'etteeka taata ery'omwoyo w'omutukuvu oyo alumiriza ekibi obutuukirivu taata oyo gwe nkabirira kaakano oyo gwe nkowoola taata olw'abannayuganda bonna olw'ensi yange mukama ennungi makula Pearl of Africa naye Katonda atagwawo olwa Katonda n'ensi yange ogolokoke mukama taata okyuse emitima gy'abantu ogikyuse gy'oli abakabaka emitima egy'abaana ab'obuwala egikomyewo gy'oli omulembe guno taata ogwononese taata komyawo emitima egyo naye kabaka emitima egy'abaana ab'obulenzi ogikomyewo taata n'emitima egy'abazadde ogikomyewo mukama nkwegayirira ayi Katonda atagwawo mu linnya lya Yesu. Danieri n'afukamira olw'ensi ye taata neyegayirira n'agamba nti mukama ffe ne bajjajjaffe twayonoona nekitutudde mu busibe ekitutudde mu bunyage naffe mukama tuli mu busibe tubadde mu busibe nga sitaani yatwetoolola n'atuzingako n'atusiba emikono n'atusiba emiguwa ayi kabaka netutambulira mu buyinike netutambulira mu bunyage taata byetukwatako byonna nebifa nebizikirira netubeera ku ddaala lyerimu nga tetweyongerayo mu maaso naye ekitanga atagwawo ng'ekikolimo kyekiri emabega endagaano yeri emabega ng'abaana ba Isirayiri bwe baatuuka ku kabuga ayi kabaka w'abakabaka nga bamaze okuwangula ebibuga ebinene mu kuyita mu mukono gwo ayi kitanga atagwawo akabuga akatini ne kabakuba kitanga atagwawo obubuga obutini butukubye ng'abaana ba Isirayiri butukubye taata kubanga muffe mulimu ebyemuzizo ebibadde bitutambuliramu obubbi bubadde muffe obwenzi bubadde muffe endagaano zonna taata ezibadde muffe naye olwaleero mukama nkwegayirira otunaze taata otulongose mukama otugyeyo taata mu bakatonda abo taata betwatabagana nabo betutamanya naye nga twatabagana nabo ekyo kyasuula omusajja eyali omugezi ennyo abaka Solomaani kyamusuula taata bwe yatandika okuwasa abakazi bewamugaana taata yakomekereza awasiza abakazi 7 agwa Katonda atagwawo omutima gwe ne gutwalibwa n'abakabaka eri bakatonda batamanya n'amasabo ne gaddamu ne gagolokoka ne gazimbibwa olwaleero taata mu linnya lya Yesu ebyo byonna taata naffe bibadde bitandise okutusensera byatusensera mpola bituyingidde mpola tusanze tubimatiriramu naye ekyo nkyenenya kitange omusumba omulungi ajjudde ekisa n'okusaasira omusaayi gwo mukama leka gutwogerere olunaku olwaleero omusaayi gwo taata leka gutwogerere ayi kabaka leka gutunaaze leka gutuguleyo mu linnya lya Yesu mu mpitambi tuvaayo taata olunaku olwaleero baganda bange bonna mbajjayo omukwano gwange n'omukono
gwo gw'amaanyi n'omukono gwo gw'amaanyi ayi kabaka omukono ogujjudde ekisa omukono ogujjudde okusaasira ngwenkabirira kaakano okujjayo ensi yange Uganda njijjayo mu mikono gy'omulabe njijjayo mu mikono gy'omubi oyo eyajja okubba okutta n'okuzikiriza Yokaana 10:10 naye gwe wajja otuwa obulamu obutaggwawo obulamu obwo bwenkabirira omuntu okukyuka n'okulokoka amanye amazima ategeere Katonda kabaka w'abakabaka omuyinza w'ebintu byonna olwaleero kitange ataggwawo empologoma ya Yuda luyita nkukabirira olw'eggwanga lyattu taata olw'abakulembeze baffe naye Katonda ataggwawo kitanga ataggwawo abagoberedde bakatonda abalala ayi kabaka abakabaka kyawandiikibwa nti mwe abafuzi abakulembeze mwe bakabaka mwereze Katonda nga mukankana bwe mutaakola ekyo omwana bw'ananyiiga tekigenda kubabeerera kirungi kigenda kubakyambika mu linnya lya Yesu ekyo nkikusabye nkwegayirira ayi kabaka w'abakabaka ogolokoke olunaku olwaleero ogolokoke etanga ataggwawo mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu omusaayi gwo nguyita ngukabirira taata nga mpongamu ensi yange Uganda taata yiyo ngiwonga wansi w'omusaayi gwo yiyo ngiteeka wansi w'omusaayi gwo ensi yattu Uganda ngiwonga taata unsalosalo okwetoloola bannayuganda bonna mbawongayo mbaleeta mbawaayo gy'oli taata akawungezi ka leero ettuntu lya leero bawaayo ayi kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu ensi yattu makula taata abakulembeze bonna baleeta mbawongayo bannayuganda bonna nawonga taata nga sisosodde mu ddiini n'emu taata kubanga gwe Katonda alokola naye mbawonga naleeta Mukama eddoboozi lino leka likome taata eri ku buli munnayuganda ayi Katonda ataggwawo we Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira Mukama onaaze olongo jamu emitima egiringa amayinja olunaku olwaleero otuwa emitima egiriko ennyama ayi kabaka abakabaka Ezekeeri 3:6 bw'otyo bw'oyogera Mukama tolitujjamu emitima taata egiringa amayinja olitufukako taata n'omwoyo wo omutukuvu taata mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu abakabaka olitumansirako n'amazzi amatukuvu n'abakabaka nga gwe musaayi gwo gumansire taata Uganda ogumansire taata eri ekkanisa y'omulembe guno njoyogerako Mukama ekkanisa y'oluvannyuma enaabeera n'amaanyi okusingira ddala ekkanisa y'olubereberye ekyo nkikusabye ayi kabaka abakabaka tumansireko omusaayi gwo Mukama otumansireko omusaayi gwo leka endagaano ey'omusaayi gwo taata ekulukuta olwaleero naye kitanga ataggwawo mu linnya lya Yesu eri bannayuganda abali ku mawanga abagenda okuba ebyeyo ayi kabaka abakabaka mu linnya lya Yesu bamansireko n'omusaayi gwo ayi kabaka abakabaka olwaleero omusaayi gwo leka guboogerere olwaleero Mukama omusaayi gwo leka gutwogerere mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu wonna we bali Mukama obakomeko n'omusaayi gwo gitanga ataggwawo mbawongayo mbateekako envumbo ey'omusaayi gwo olunaku olwaleero akabonero k'omusaayi gwe wateeka ku miryango egy'abaana ba Isirayiri kitanga ataggwawo malayika azikiriza Katonda ataggwawo bwe yali ayita tebaafa taata tebasobola kufa ne bannayuganda Mukama tebagenda kufa nayo ku mawanga gye bali nsumulula omusaayi emiryango gyabwe mwe basula mwe bakolera taata emiryango gyabwe taata ngisumulirako Katonda ataggwawo envumbo y'omusaayi gwo beetoroza omusaayi gwo taata ogwo gwawangula emagombe ayi kabaka w'abakabaka emifubeeto gyabwe emikono gyabwe taata buli kye bateekako emikono kyonna nkiwonga omusaayi gwo waliwo abayambazibwa irizi taata waliwo abawunzibwa endowooza zaabwe ng'essaawa ya leero n'okukola obulungi tegisaasobola kukola bulungi naye kitanga ataggwawo olw'endagaano y'omusaayi gwo olunaku olwaleero bagulibwa taata bagulibwa Mukama
okuvayo taata eri emikono gy'omubi, okuvayo taata mu buwonge bwonna mwe babawonga taata, mbajjayo mbasikayo. Kyawandiikibwa Isaaya 28:18 taata nti olisazaamu endagaano zonna. Ayi kabaka wabakabaka, endagaano ez'okufa kitanga atagwawo nzisazaamu eri obulamu bwa bannayuganda. Endagaano eza aksidenti nzisazaamu taata eri amakubo ga Uganda. Eyo sitaani kanywa musaayi agolokose okwagala okunywa musaayi gy'abannayuganda mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Olunaku olwaleero omusaayi gwo taata gugenda kutwogerera, omusaayi gwo Mukama gwogerera ennyumba zaffe zonna, gwogerera abantu baffe. Ayi kabaka abakabaka, tobaganya kufa, tobaganya kuzikirira, bawa obulamu Mukama bujjuvu bwabyo, otukusa emyaka. Ayi kabaka abakabaka, ku mawanga gye bali gye batambulira bakusa emyaka. Ayi kabona abakabona, ne omukisa ogubawe mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Buli kye bakwatako leka kirabe omukisa, buli kye bakwatako leka kirabe omukisa mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu taata. Atabulawo mu buli mbeera, nkwegayirira Ayi kabaka wabakabaka, oyimirire osowoleyo effumu, osowoleyo ekitala okuziyiza ebyo byonna ebiziyiza Uganda, ebiziyiza ekkanisa, ebiziyiza abantu bo. Ayi Katonda atagwawo, nyimiridde nga kabona olunaku olwaleero. Ayi kitanga atagwawo, amafuta go nga kohola, nga nyambazibwa amaanyi go taata, nga nyambazibwa ekitiibwa ky'Omukama, nga nyambazibwa obulungi bwo taata, nga nyambazibwa omukono gwo ogw'amaanyi, nga nyambazibwa ebyokulwanyisa byonna. Nyambala ekyokumutwe nkyambala kaakano, ekyomukifuba nkyambala kaakano mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu atalemererwa. Mponga famire yange, abaana bange mbawaayo, baganda bange mbeetoloza omusaayi gwo, ekkanisa yo ngyetoloza omusaayi gwo, emmeeme zaffe nzeetoloza omusaayi gwo. Ayi kabaka abakabaka, obuweereza buno mbwetoloza omusaayi gwo, ekyanendo ngyetoloza omusaayi gwo. Ayi kabaka abakabaka, okuwakana ebiwakana n'amagenda ag'abannayuganda, okuwakana n'ebiwakana n'amagenda gaffe mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu atalemererwa, oyimirire. Naye empologoma ya Yuda, Katonda atagwawo, maanyi go obuyinza bwo. Luka 10:19 nompadde obuyinza okulinnya ku njaba n'emisota eby'obusagwa, kitanga atagwawo. Olwaleero Mukama nyimiridde taata, nninyirira emisota egyo n'obusago obwo wansi w'ebigere, kubanga ekitabo kya Malaki ayi Katonda atagwawo bw'otyo bw'oyogera nti tugenda kulinnyirira abalabe baffe taata, tubateeke wansi w'ebigere byaffe afuuke engevu. Ayi kabaka abakabaka, buli awakana Uganda tumuteeka wansi w'ebigere egy'emizimu egiwakana ne Uganda, tugiteeka wansi w'ebigere byaffe, tugirinnyako, tugirinnyirira mu linnya lya Yesu. Tujambula amaanyi, tujambula obufuzi egifugira ku nsozi, tujambula amaanyi, tujambula obufuzi egifugira mu biwonvu, tujambula amaanyi, tujambula obufuzi mu linnya lya Yesu. Ubanga obufuzi lwabutuwa taata, olulimi lwange watufuula muliro. Olwaleero abakabaka nnumbagana ebyebirumbagana ensi yattu ng'omuliro ogwokya taata. Ebbulaniya 12:29 bw'otyo bw'oyogera abakabaka nti oli muliro ogwokya taata, oli lusozi lwonna okubadde kufugira emyoyo emibi, okubadde kufugira emyoyo gy'abacwezi, egy'abalangi, egya lubaale mu linnya lya Yesu. Njijira kubanga ensi abakabaka ngagyerowooza n'ojawula mu nsi endala, n'ojawula mu mawanga n'amalala taata. Enva nzijira buli bufuzi bwonna n'obwa sitaani n'olumbagana. Olunaku olwaleero buzikirizibwa, busiguukulula nya taata. Kubanga mu Yeremiya essuulemu taata oyogera mu kigambo kyo nti omadde amaanyi okusimbula, okumenya
okuzimya n'okuzimba kati menya taata buli maanyi gonna agatali ga bwa Katonda agafugira mu Uganda taata mu mimwa gy'abantu mitwe gy'abantu bannayuganda ayi kabaka buli bufuzi bwonna gitangatagwawo obufugira ata wange mu nsi yatto Mukama buli kasonda konna buli kanyomero konna waliwo emyoyo egyo egigolokoka okuva emagombe tugizaayo n'omuliro ogwokya taata egiva emagombe egy'abafu egitabaganya abannabo bannayuganda n'abafu olwaleero njijira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu njambula amaanyi n'obuyinza njizaayo emagombe gye giva njokya n'omuliro ennimi ez'omuliro Abyeriya yakowoola n'abakabaka ali ku lusozi ayokya bakatonda bababayali nangulwa leero kitanga atagwawo ennimi ezo taata nzikoola n'okuzikiriza buli katonda yenna wa bayali ayi kabaka buli kwekulumbaza konna okw'omubisitaane nery'eggwanga lyange Uganda Mukama Katonda atagwawo bannayuganda bakatonda bannayuganda bonna bakatonda olwaleero Mukama obufunzo obwo obw'emizimu bwa sitaane muliro nangirira omuliro gye buli nangirira omuliro gye buli nangirira omuliro gye buli ekkubo lyabwo leka likwata ekizikiza egy'emyoyo emibi egigolokoka bikawuula ebigolokoka okuva mu birooto n'abakabaka ebigolokoka nebikwata ensi ey'emyoyo Katonda atagwawo netwesanga matubibudde twebase taata twetuloota nga twegatta n'emyoyo olunaku olwaleero ebyo byonna mbigira byebikwata n'obufumbo bw'abantu nebikwata n'emirimu eriyo ekisoto ekyo kyoyogerako mu kubikulirwa essula ey'e17 ekiva mu nnyanja naye kabaka nekibuna ensi eno nekyetolola ensi eno nekitabangula ensi olwaleero nkigira n'omuliro ogwokya nkizaayo wansi mu nnyanja gyekiva nkizaayo wansi mu nnyanja gyekiva Dawudi n'agamba Goliyasi tyojja gyendi n'ekifumu n'ekitala n'engabo oyo naye nze nzija gy'oli olwa Katonda wa Isirayiri egy'emisota egigira mu birooto nga gikiikirira amalogo abakabaka agava ku byoto eby'abafuyi b'emmindi mu ggwanga Uganda olwaleero ey'ensuwa tujasa tugifumitamu effumu ery'omuliro ogw'omwoyo omutukuvu tujasa ne kabasaasane obanga kyawandiikibwa baligira mu kkubo limu yolibasaasanyiza mu makubo 7 ayi kabaka emizimu egyo gisaasaana egya aksidenti gisaasaana ekkubo lyagyo gikwata ekizikiza akawungezi kaleero ifa gizikirizibwa mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu abakabaka menyamenya emaanyi gonna ag'ekizikiza obwengula bwonna obwo bw'amasaza obukwata essaala ez'abantu bo abasaba nga tebanukulibwa ayi kabaka obwengulu obwo mbuteeka wansi w'obufuzi obw'omwoyo omutukuvu nampita malayika Mikeeru n'ekitala eky'omuliro okutematema egy'emizimu n'abalangira bonna n'abafugira mu bbanga abakwata essaala n'okuddibwamu kw'abantu ba Uganda taata n'okuddibwamu taata okw'essaala zaffe mu linnya lya Yesu ekyo Danieri yakigwako bwe yasaba n'asiiba n'ennaku 2 ayi kabaka w'abakabaka malayika najja n'amwanukula tesaala zo zaddibwamu dda tinaye nasisinkanye omulangira afugira mu Buperusi n'akwata essaala zo nange olwaleero kitanga atagwawo n'agamaanyi agafugira mu bwengula abo n'afugira mulangira obulenga kuno buliko omulangira afugirako ayi Katonda atagwawo mugira kaakano pita malayika Mikeeri okutematema egy'emizimu n'obwobufuzi bwonna obulemesa eggulu okweyabuluzaamu kubanga nakibikulirwa Yesu bwe yasaba eggulu neryebikula taata n'oyogera ng'ali mu lusuku eGethsemane teyasabira wansi waggulu lyebise mu linnya lya Yesu nange olwaleero nangirira eggulu ery'okwebikula olwa Uganda yonna olwa bannayuganda lw'ensi yatu Uganda ayi kabaka lw'eggwanga lyange Uganda Mukama mwebikule weerage
Mukama ogorokokere omubisitane eyajja okuba okutana okulwanyisa ne ku mulembe guno ebyokulwanyisa bikyaliyo ebyomuterekereryo era obisumulula mu biro bino taata ebyenkomerero okuwakana taata amaanyi gonna n'enkwe za sitaane n'emizimu za sitaane egigolokose Mukama okutwala abantu abangi mu Geyeena. Ayi kabaka kiyawa ndikibwa nti eriyo ekkubo erirabika okuba eddungi eri maaso gaffe naye ng'enkomerero yalyo tufaana kubula tufaana kuzikirira. Naye Kitange atagwawo kyenva nkwegayirira naye omusumba omulungi ekkubo eryo ekaligalibwewo ag'amakubo taata agalimu ebimasamasa naye nga bitutwala mu kufa. Abakabaka tokkiriza Uganda ngenda mu kufa, tokkiriza Uganda ugenda mu Geyeena, tokkiriza Uganda ngenda mu kubula. Ayi Katonda atagwawo otugulirewo abakabaka taata ekuba erituyingiza n'obwakabaka taata emitima gy'abantu olwaleero Mukama buli kibadde kituddeko nga kigizitoya. Ayi Katonda atagwawo nga tegikuganya kutuula mu kuyingiramu nga tegiganya yeekaaluyo beerawo taata olwaleero Mukama njigulawo taata ekigambo kyo kyoyogerako taata nti kiramu kikozi taata. Abakabaka Abebulaniya essuula 4:12 ekigambo kyo kiramu ekigambo kyo kikoze. Abakabaka nzigulawo emitima egy'Abannayuganda wonna we bali taata mawanga abona abakabona okuwulira eddoboozi lyo ne baliyingiza mu mitima gyabwe. Teekawo olwa ettaka eggimu mu mitima gy'Abannayuganda, oteekewo ettaka eggimu mu mitima gy'Abannayuganda n'okukyusa Mukama okyuse taata Bannayuganda abaana b'obuwala. Ayi kabaka eriyo abeetunda ku streeti. Ayi Katonda atagwawo nkwegayiridde abakabaka emibiri gyaffe yeekaliyo mwotuula taata totuganya kugijaajamya. Ayi Katonda atagwawo abaliyo taata olwaleero mbatumira Omwoyo Omutukuvu akyusa emitima abakomeko olwaleero Mwoyo Omutukuvu. Ayi abakabona koma ku mitima gy'Abannayuganda nkutuma olwaleero ubanga wayogera mu kigambo kyo nti tukulagirenga bajjukiza ba Mukama nti temulekangayo okutuusa nga Yerusaalemi efuuse amatendo. Omwoyo Omutukuvu gwatuula mu ffe olwaleero nkutuma kyala buli lugi lwa Munnayuganda oteekewo omwoyo alumiriza ekibi n'obutuukirivu n'okulokoka n'olunaku olwaleero. Lokola Uganda okuva mu mikono gy'omubi, olokole Uganda okuva mu mikono gya sitaani, olokole Uganda okuva mu mikono gy'obusamizi, okuva mu mikono egy'omubi sitaani. Olunaku olwaleero abakabaka taata we wayogera mu Danyeri essuula 2 taata onyirwana mwenya nti obwakabaka bw'obunajja bugenda kwasayasa n'obwakabaka bwa sitaani. Yenva nkwegayirira Mukama oyasayase obwakabaka bwa sitaani obubadde butudde mu kanisa yo taata, obubadde butudde mitima gyaffe, obubadde butudde mu ndowooza zaffe, obubadde butudde mu ngalo zaffe, mu bika byewaffe. Ayi kabaka ng'emitima bwe gikyuka tegikyukira ddala, ng'emmeeme bwe zikyuka tezikyukira ddala. Twegayirira ayi kabaka olwaleero omenyemenye ebyasiba, olwaleero omenyemenye ebyakwata. Ayi kabaka buli kanyomero konna kesisobola kulaba naye gwe nga Mukama olabayo wonna. Nsimanyidde ddala nti olabayo yanukuza omuliro olwaleero taata oyanukuza omuliro otenkwe z'abagerengetanya. Kyawandiikibwa Yobu 5:12 loli Katonda atta enkwe z'abagerengetanya n'obubonero bwabwe ne butalaba mukisa. Ayi kabaka tokkiriza akabonero konna ak'omubi taata okulaba omukisa, akabonero konna ak'omugerengetanya tokaganya taata okulaba mukisa. N'olinnya erya Yesu eriyo olwaleero abadde ateekateeka okusula ng'asamira naye Kitange atagwawo. Nkwegayiridde bakootulo tomukwasa eri essabo taliyingira, ndirangirirako n'omuliro mu linnya erya Yesu eriyo abadde ateekateeka okufuuwa emmindi naye olwaleero alalule omwami wa munne. Ayi kabaka naye nkwegayirira Kitange atagwawo tomuganya nfuuwa mmindi eyo, leka agenda okugifuuwa emukaayire. Ayi kabaka mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu tomuganya.
ayi kabaka buli nteekateeka yonna buli kirowoozo kyonna eky'omubi Sitaani tokiganya kuyimirira eri emitima gy'abantu tokiganya kuyimirira ayi Katonda atagwawo mu linnya erya Yesu eri abadde ateekateeka okuloga bizinesi ya munne Kitanga atagwawo tomuganya olunaku olwaleero tomuganya taata waakiri Mukama eryo ddogo lyabadde agenda okumansa ayi kabaka w'abakabaka leka nalyerabire we yalitadde ayi kabona abakabona waakiri leka likwata omuliro ayi kabona abakabona we wawayogera mu kubala 23 nti teri ddogo eri Isirayiri ekigambo ky'Omukama leka kyekiba kiyimirira eri oyo taata kiwangule oyo mumansi w'eddogo kiwangule taata oyo ayotereza oyo asamirira mu misota abakabaka oyo asamirira nabo n'abakabona ku kyoto kyo kwatuula ebyoto kwe batuula abo n'abakabona leka bikwata omuliro birangirirako omuliro mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu n'obwengula taata abaana ba Uganda bwe bali mu nsi z'abawalabu eyo gye bakolera ku mawanga ayi kabona abakabona obwo bufuzi bwe bakoleramu Kitanga atagwawo nonna bwonna taata obw'emizimu n'emisota n'endagano ze babateekamu nabwo mbugira mwambulamanyi n'obufuzi mbulangirirako omuliro mbwokya buzikirizibwa mu linnya erya Yesu bufa buzikirizibwa tebugenda kuyimirira bukwata omuliro mwanya gw'Omwoyo Omutukuvu mu linnya erya Yesu bufa bugwawo n'ekikolo kwe babusimba nkimenyamenya kisimbula nkijjawo olwaleero otuma ekigambo kyo nekiwonya endwadde buli bufuzi bwonna obw'emizimu n'endagaano ezikolera mu masabo ezifugira mu masabo ayi kabaka w'abakabaka ezifugira mu malwaliro n'emulago taata eri abalwadde taata mu woodi za kansa ayi kabona abakabona abalwadde covid ayi Katonda atagwawo abalwadde endwadde zonna siriimu taata gwe wabakwatako kyawandiikibwa mu Zabbuli 13 onyirwa 3 Mukama nti otuma ekigambo kyo ekiwonya endwadde zaffe zonna ayi kabaka w'abakabaka ekigambo kyo nkituma eri abalwadde Mukama mu malwaliro gye bali nkituma taata eri buli woodi taata eri abo baweddemu amaanyi ayi kabona abakabona beetolooza omusaayi gwo taata nga mpakana n'ez'endwadde taata ez'abazingako ezabeetooloola mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu Kitanga atagwawo mpakana nazo olunaku olwaleero ez'endwadde mu musaayi zisaanuuka zivaamu ez'endwadde mu mawugwe zisaanuuka zivaamu mu linnya erya Yesu eriyo Kitanga atagwawo ababadde bakola emirimu gyabwe nga bye bakola taata tebiyitamu taata tebabiraba mu mukisa olwaleero oyo yakwata obugagga bwabwe oyo yakwata bizinesi oyo yakwata emirimu yakwata bakasitoma eyabasiba olwaleero enjegere ezo zita nzirangirirako omuliro bateebwa basumululwa mu linnya erya Yesu ogw'omuggo gw'omulogo mambuka mu maserengeta bukiikakkono buvanjuba ne bugwanjuba muliro ogwokya olunaku olwaleero muliro ogwokya gwensumulula mu maanya g'Omwoyo Omutukuvu bateebwa bizinesi ziteebwa ekonomi y'eggwanga eteebwa eddamu bupya ezzibwa bujja mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu eriyo n'abanoonya obufumbo taata eriyo abanoonya okufumbirwa nga famirizi zaabwe Katonda atagwawo zakwatibwa tebawasa tebafumbirwa nyenva nkwegayirira olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu basumululwa gusigo batandika obufumbo mu lusuku Edeni ayi kabaka abakabaka n'olwaleero Kitanga atagwawo buli munnayuganda ayagala okufumbirwa n'okuwasa taata n'obufumbo obutukuvu n'osumululayo mu myoyo gye egyakawuula egyamukwata mu ndagaano ezo ezamukwata ezamusibira ku lujja lw'ewaabwe ngakwazaalira mutaggululayo musumululayo afumbirwa olwaleero Mukama mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu nangirira ekitiibwa kyo nangirira obulungi bwo nangirira amaanyi go Omwoyo Omutukuvu
olwaleero otambule mu mayumba g'Abannayuganda obakyalire ekiro kya leero awabadde ebirooto ebibi teekawo ebirooto ebirungi okyalire Bannayuganda abali ku mawanga n'ababadde batulugunyizibwa obateekeko feva bambaze feva batandika okulabibwawo mu linnya erya Yesu. Promotions leka bakuzibwe mu linnya erya Yesu. Leka obugagga bwabwe bugaziyizibwe mu linnya erya Yesu. Omwana Katonda omulamu atalemererwa taata mu linnya erya Yesu Kristo. Omwana Katonda omulamu gwe batannaba kwongeza musaala leka bagumwongeze mu linnya erya Yesu. Ekyo nkirangiridde mu maanyi g'Omwoyo Omutukuvu mu linnya erya Yesu. Gwakyusa emitima gy'abantu, kyusa bakama baabwe ababadde balina emitima egiringa egy'enjaba ogimenyemenye ekiro kya leero obakwateko naye kabaka abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo. Omwana Katonda omulamu abaana abakabona nga bwe wamenyamenya omutima Katonda atagwawo ogwa Falaawo omulembe Katonda atagwawo ogwa Yusufu n'afuuka Katikkiro eyali ali mu kkomera n'omufuula Katikkiro. Bannayuganda taata nobafuula bakatikkiro eyo Saudi Arabia ey'omu Oman gye bali taata nobafuula bakatikkiro obatemerawo enzigi ezibadde zitaliiwo oziggulawo taata. Isaaya 45 olunyiri olusooka bw'otyo bw'oyogera nti oyo gwe nkutte ku mukono mukulemberamu olwaleero okusendasenda ebifo byonna taata ebibadde bigulumidde batemerewo kkubo. Bw'otyo bw'oyogera nti ndibasendasendera ebifo ebigulumidde nibaggulirawo ziwankaaki n'okubaliisa ku bugagga bwa maama wanga. Isaaya 64 n'oyogera taata nti wankaaki wo alibeera muggule emisana n'ekiro ndikuliisa ku bugagga bwa maama wanga. Nva nkwegayirira ekitanga atagwawo Bannayuganda taata nonna we bali Mukama mu dayasipora lobaganya kubulwa lobaganya kukaaba lobaganya kufa lobaganya kuzikirira batemerewe kubo gitanga atagwawo mu linnya erya Yesu. Osobola okubasomosa obuyinike bwonna bubanga bagenda kunoonya sente kitanga atagwawo bagenda kunoonya kibayisaawo neva nkwegayirira naye Katonda atagwawo bateeka omukisa mu ngalo zaabwe obawe n'amagezi n'okumanya kitanga atagwawo. Tuziyiza omuli alya sente zaabwe eno gye baava ne babalyaza amanya nga baweereza obusente bwabwe ne babbibwa kitanga atagwawo. Oyo omuli naye tumuziyiza mu linnya erya Yesu. Mwana Katonda omunamu kitange atagwawo taata kyenva nnangirira ensi egguddwawo kyenva nnangirira ensi erimu obulamu kyenva nnangirira emirembe n'essanyu abakabona taata tunakuweesa ekitiibwa ng'eggwanga Uganda olifudde amatendogo ng'eggwanga Uganda olifudde ekisanyusa ng'eggwanga Uganda ensi zonna taata mwezikuŋŋaanira ku lw'erinnya lyo. Weebale Omwoyo Omutukuvu weebale Katonda atagwawo. Essaala eyo ngiwonga wansi w'omusaayi gwo ngiteeka wansi omusaayi gwo taata ngyetooloza omusaayi gwo Mukama. Ogenda kubeera ekyokuddamu gye tuli ogenda kubeera eddoboozi lyaffe taata we tutasobola kwogerera ogenda kubeera omulamuzi we tutasobola kulamulira mu linnya erya Yesu. Weebale Omwoyo Omutukuvu weebale Kabaka w'abakabaka weebale Omulangiro w'emirembe weebale essuubi ly'abangi mu linnya erya Yesu nsabidde nga neebaza. Amiina, amiina, amiina.